ekitiibwa gwe kabaka wabakabaka. Worship you, the King of Twongera Kings. okusinza gwe yaliwo era lulagenda Worship okuba. you who abides forever. Oli Mukama amaanyi gaffe. The Lord our Oli strength. Mukama ekitiibwa kyaffe. Oli Mukama essuubi lyaffe. Oli Mukama obusobozi bwaffe. Oli Mukama omusana gwaffe. Omugaati gwaffe ogw'obulamu. Amaanyi gaffe nga tunafuye. Essuubi lyaffe nga tuweddemu essuubi. Oli ttaala yaffe nga tudde mu nzikiza. Eddagala lyaffe nga tulwadde. Oli wa kitalo gwe Mukama. Saba tunaasinzanga gwe Mukama. Tunaagulumizanga gwe Mukama. Tunaakusangamu ekitiibwa gwe Katonda. Osaanidde gwe kabaka w'abakabaka. Osaanidde gwe Katonda w'abakatonda. Osaanidde gwe Mukama yaliwo era aliwo era agenda okubaawo. Katonda gwe tuyita n'ayitaba. Katonda yatuyamba. Katonda yatulokola. Katonda yatutaasa. Katonda yatudduukirira. Atuwanidde n'okutuuka olwaleero. Gwe yatutandikako Mukama. Yatutandikako ate era agenda otumaliriza. Ye gwe watutandikako Mukama. Ye gwe ogenda otumaliriza Mukama. Ye gwe watutandikako era gwe yatandika omulimu omulungi mu bulamu bwaffe Mukama. Taata gw'ogenda Mukama ogumaliriza. Gwe yatandika omulimu omulungi Mukama gw'onoogumaliriza. Otulage ekisa kyo gwe Mukama. Otulage ekitiibwa kyo Mukama. Mukama oli Katonda w'ekitalo. Katonda gwe kitaffe ataggwaawo. Osaanidde ssebo. Osaanidde Mukama. Osaanidde Kabaka. Osaanidde ssebo. Wulira amaloboozi ag'enjawulo agakusinza. Wulira amaloboozi agakutenda. Wulira amaloboozi agakusamu ekitiibwa. Wulira gwe Kabaka abakabaka. Wulira gwe Katonda abakatonda. Wulira gwe ayaliwira lulagenda okuba. Ani Katonda omulala bula gwe. Maanyi kyamalira okuggyako amaanyi go. Buyinza kyobola okuggyako obuyinza bwo. Busobozi kyobuggyako obusobozi bwo. Kitiibwa kyobuggyako ekitiibwa kyo. Ye gwe Mukama. Ye gwe Kabaka. Ye gwe atula akati mu kutangala okutakoma. Ye gwe kitaffe ataggwaawo. Mukama yaliwo era aliwo era agenda okuba. Wulira amaloboozi g'abantu bo. Wulira amaloboozi g'abantu bagakusinza. Abakusinza wano Mukama. Abali mu mayumba gaabwe. Abali mu bisenge byabwe. Abali mu Uganda. Abali ebweru wa Uganda. Abaalokoka n'abo abatannalokoka. Wulira Hear them, Lord. eddoboozi erigulumiza, eddoboozi erikusamu ekitiibwa. Twaniriza amaanyi go mu kiseera kino. Twaniriza amaanyi go Taata. Twaniriza omwoyo gw'omutukuvu. Twaniriza ekitiibwa kyo Mukama. Twaniriza obusobozi bwo. Twaniriza amaanyi go Taata. Twaniriza ekitiibwa kyo. Twaniriza amaanyi go Ssebo. Tukwaniriza Taata. Makati gaffe gwe Mukama. Twaniriza amaanyi gagawonya. Amaanyi gagasumulula. Amaanyi gagaleta okusonyiwa. Amaanyi gagaleta okusaasira. Tuganiriza mitima gyaffe. Tugwaniriza makati gaffe. Amaanyi ago Mukama. Taata gawonya abalwadde. Gasumulula abasibiddwa. Gayamba abali mu matigga. Wonya abalwadde Mukama. Sumulula abasibiddwa Mukama. Yamba betaaga okuyamba. Amaanyi go Mukama. Gayingire mu buli nnyumba. Gayingire mu buli kisenge. Gayingire mu malwaliro. Gayingire mu masomero. Gayingire abantu bonna gye bali. Taata abanyigirizibwa. Mukama obasumule. Abasibiddwa basumulwe. Abalwadde bawonye. Abatabuddwa. Taata bakyalire. Abali ku migwa gikutule. Abali mu makomera bajjeeyo. Taata sinkana abantu bo. Taata Mukama otume ekigambo kyo n'ekibawonya Mukama nga Bayibuli bw'egamba ng'ekigambo kyo bwe kigamba toli Katonda. Atuma ekigambo kyo Send thy word n'ekibawonya and heal them era n'ekibasumulula and deliver them era n'ekibajja mu kuzikirira kwabwe. from their destructions. Kitume ne kaakano Mukama. Send it right now, Lord. Tuma ekigambo kyo Taata. Send your word, O God. Tuma ekigambo kyo Ssebo. Send your word, O Master. Tuma ekigambo kyo Taata. Send your word, O Tuma God. ekigambo kyo mitima gy'abantu bo. Send your word in the hearts of the Kireete people ekyokuddamu Mukama. to bring an answer, Kibeere ekyokuddamu to Taata. become a solution. Mu linnya erisinga amannya In the name gonna above every name. erya Yesu Kristo Mukama waffe The name of Jesus era Christ our Lord omulokozi waffe and our Savior. era gy'oli kubeera Yesu engalo nga zinoga Clap for the Lord wherever beera you engalo are. nga bw'omwebaza Clap the Lord in naawe abadde adoration. omulwadde zikube You has been sick. naawe abadde Clap. omusibe zikube You has been bound, naawe abadde clap. omuwambe zikube You has been bound, kubera clap. Yesu engalo nga zinoga Clap for Jesus. mugambe weebale Mukama Tell him, thank you, Lord. weebale Ssebo Thank you, Master. weebale Taata Thank you, Father. weebale nannyini ggulu nannyini Thank you, buyinza the owner of the weebale universe. Mukama Thank you, Lord. wakati mu kuba engalo ezo As you're waliwo clapping, abasumululwa people are delivered. waliwo abasumululwa People are delivered. waliwo abasumululwa People are delivered. waliwo abawonyezebwa Some are healed. waliwo abavaako emizimu Some are delivered. waliwo abavaako endwadde Some are delivered waliwo from abavaako disease, ebyabakwata from disordered waliwo abavaako body, ebyabakwata
bibakwata waliwo abasumululwa wakati mu kuba engalo ezo abaayi waliwo abawona mu bitundu ebyenjawulo mu mayumba ag'enjawulo waliwo abasumululwa waliwo abafuna ebyamagero byabwe waliwo abafuna ebadde basabira waliwo abafuna ebadde basabira waliwo abafuna bibadde basabira waliwo mukama bayanukula waliwo mukama baddiramu waliwo mukama baali mu kiyamba wakati mu kuba engalo ezo zikubenga mu mugamba webale mukama webale mukama webale mukama webale mukama webale sebo webale taata wakati mu zikuba waliwo abalwadde abawona waliwo abasibidde abasumulwa waliwo abateebwa eyo endwadde ogenda ginonya tokyagiraba eyo emizimu gikuvaako eyo emizimu gikuvaako gigenda mu linnya lya Yesu gikuta osumululwa oteebwa oyambibwa oziwa obujja mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe n'omulokozi waffe gy'oli mukubira engalo nga zinoga mukama Clap for Jesus.